Ni munyanga wamali wano henna kwenyiga funyo buzibu sibusanganga muchanga mba waffe mchalo omoyo teguli yeri muntebe yago olwananga bibo kunkubeddolera n'amazima omuntu gwenayagala ennyo nga mwagala ganjagala abantu ne banesimisa nga nti twagala n'ekisaaliza saalowooza nti atalindeka emirembe nagirina ewange nga nkyamulina lwali okugenda yadduka mbiro nsigalidde kuginyumya mu ngero yakukogga ate oba emmere ennema neebuuza nnyo kale okwava entabwe twabantu abaali baagala n'ennyo ku muliraano abatunuulizi ne batwesimisa nga nti twagala n'okukamala kazinge kabe eryasooberera ndowooza yalaba sirina ssente pammaga mpamma nte kwe kutabanguka nandeka gendaganza baziwezaako alowooza nti emirembe zinaava mu ezo sente zanoonya ne zisinga okwagala kwenna mwagalanga alowooza nti emirembe zinaava mu ezo sente zanoonya ne zisinga okwagala kwenna mwagalanga omusango manyiyo guguno ng'ate mutono nnyo twagenda ku mbaga ya nnamwanja kweggamba eyagabula ennyama tinnugunidwa ebeefisseeyo nkomezaawo nankabirwa tekyamusanyusa bwayomba ne mwetondera nga ndayira nga nsuubiza obutanyakiddira n'akomaawo n'atanteeka kazinga kwanaava okwesonsa bwe mbirowooza wamma omwoyo gwange nga gulebaaleba ndaba abantu balina abantu abantu b'okubawa embejja booli ne munno ne munno oli buuli ne munne eyeesumaaliso oba omundi omu abantu bajja na kwewuunya nnyo bwe njogera ensonga nswala bajja kwesekera b'emboozi ey'okupaaka ne ku kyalo basiibe nga banyumya ndowooza yalaba sirina ssente mpammanta mpamma nte kwe kutabanguka nandeka gendaganza baziwezaako alowooza nti emirembe ginaava mu ezo sente zanoonya ne zisinga okwagala kwenna mwagalanga alowooza nti emirembe ginaava mu ezo sente zanoonya ne zisinga okwagala kwenna mwagalanga omupango omukuba gukola namutegeera muganda bwe yeewubawuubanga ng'amuzzazza nnyo mu bwama njaliirira kazi yeenaakongoola nyaniriza mpiri eyannama ddala ze ŋŋama ndi namunnange ddala ansekerasekera nnimma
muita munange yengense fudde na benkwe wesige batono atebe kengere Mm-hmm.